Ttiimu y'essaza lya Buddu eyongedde okufuna amaanyi nga yeetegekera fayino z'empaka z'amasaza ezigenda okubaawo nga 4 omwezi ogujja. Bano bayingidde endagaano ne kkampuni ya langi eya Plascon mwe bagenda okufunira obukadde obusoba mu nsanvu. Endagaano eno yakumala omwaka mulamba. Ttiimu ya Buddu y'emu ku ezo ezikoze ekyamaanyi ennyo okulaba nga zitumbula omuzannyo gw'omupiira naye ate era n'ebitone bya bannayuganda. Ekirooto kye tumaze ebbanga ddene nga tulwanirira tuleka tutandise okukikwatako kubanga ffe ogwaffe tulabika nga twali tugukoze bulungi naye ng'ekirungo ekibadde kibulamu be bano bannaffe makampuni amanene okujja otukwatizaako mu mulimu guno. Omu ku bateebi Bruno Bunyaga nga gwe mulundi gwe ogenda okusemba okuzanyira ttiimu eno oluvannyuma lw'okwegatta ku LY'E yeesunze engule y'omuzannyi wa sizoni mu mpaka zino. Era nze ng'omusambi nja kuwaayo ku 10 sinsi ye geemu yange agenda okubeesebwa Masaza Cup ate nga nandyagadde ogannyuka n'ekikopo wamu n'okutwala engato ya Masaza Cup wadde nga ndi goolo emu emabega wa striker akulembedde. Nze nsuubira ku fayino nja kukozesa amaanyi n'okwewaayo okusobola okutwala engato saako n'okuyamba ttiimu yange okutwala ekikopo kya Masaza Cup omwaka guno. Wadde teri ttiimu yali ewangudde empaka zino emirundi 2 egy'omudiringanwa, ono agamba nti aba Buddu basobola okumenya likodi eno. Ebyafaayo bimenyebwa bumenyebwa era nga justice ziba nzikiriza z'abantu. Nze ndowooza Buddu saza lirina abasambi abalungi ate era nga alina brand nene lisobola okudifendinga ekikopo era tujja kukidifendinga ekikopo. Waliwo essuubi nti endagaano wakati wa Buddu ne Plascon esobola okuddizibwa obujja. Regina Nalujja, NTV Akawungeezi.